leero olaba olina akanyama kanene n'olaba nga wamala. Abamwenda bamundabirwamu ne mulaba byete zammwe n'abalala ne bazoogerako, ne mulaba ng'ekyo tekyabeetaagisa kunoonya Mukama. Ate abalala kummwe ne mutunuulira figa zammwe n'abaana be boogerako bwe mulina figa ennungi. Kale ekyo ne kibaleetera okubeera abasukkuluma okusinga ensi eno bw'efaanana. N'ebuuliza atugamba nti ebyo byonna bya butaliimu, kubanga enfuufu gwe mubiri era guliddamu ofuufu. Omubiri gwaffe guno gulinga ebbaasa. Ekyomuwendo si bbaasa oba ndabika yaayo, wabula ekiri mu bbaasa kye kijagaza buli omu. Omubiri gwo nga teguliimu mubiri, nga teguliimu mwoyo, tewali ayinza gwagala. Wabula gwagalwa kubanga omwoyo ali mu gwo. Ekyagaza omubiri ye mwoyo ali mu mubiri, si kubanga omubiri mulungi. Akabina k'olina n'ebyote gy'olina eggwaawo tekitwala wiiki singa omwoyo guba guvuddemu. Kyova olaba ekyo ekibeera mu bbaasa singa kiggibwamu, omuntu nawadde embwa gitwala emmandu eba tekyalina makulu. Fumiitiriza ebigambo ebyo obirowoozeeko buli kadde, otwale eddaala ebigonda mu maaso ga Mukama okomewo gy'ali. Naawe ali mu kkanisa, kola ritaani mu mmeeme eyo, ogondere ebigambo bya Katonda. Olunaku lugenda kukya ng'ekyomuwendo tekikyali mu ggwe. Abalibeerawo ku nsi baliba tebakyalina kye baagaliza mubiri gwo, kubanga ekyomuwendo kikuvuddeko. Nkusabira amagezi okumanya n'okutegeera bikugweko, otegere nti byotya bitta kitono. Empologoma gy'osinga okutya mu mwaka gumu eyinza okuba nga empologoma zitta abantu nga 4, naye ensiri gy'osinga obutatya mu mwaka gumu etta abantu akakadde kalamba. Tofa olw'obulungi bwo, tozikirira olw'akabina akagwawo, tozikirira olw'akanyama, wabula obulokozi bwa Katonda bukutaasa.